Tango ejanzugulirwako ebbi mu 2014 anti nali enguzi yes ate genze ngambe nsi nti bino ebisango tegwina njawulo nagibadde gitutekebwako okutukiikinga bize tubeere mu makooti bulijjo bagamba saagala kujja nazinze tetuzze application twagifayiringa ku nnaku lwaleero netubasaazinga babadde bakimanyi bulungi tuyinza nga nti ofiisi ya DPP namba erimu omuntu omu agenze bagamba nti yagenze South Africa so nga bwebadde bakola ne baleeta ebisango ne babikuteekako obeere bize mu kooti naddala kuvunaanyizibwa obupya nga balowooza ngenda kuba kuba waluma ngenda kuba kuwata waluma sinenze bukosi olwazi olukulidde mu nnyanja toyinza kulutiisatiisa na nkuba.